Embeera bw'etyo bwe yali Olwokubiri lwa wiiki ewedde, Kiiza Besigye bwe yali ava e Kasangati ng'ayolekera e Najjanankumbi okwegatta ku kusaba okubeerayo buli Lwakubiri. Ne jjo abavubuka bano abaabadde mu masaati amaddugavu nga beesibye obukookolo baalabikidde mu bifo Besigye gye yayise. Bano babadde mu mmotoka ekika kya Noah etaabaddeko nnamba nga babagalidde emiggo, enkoba wamu ne kaamulali gwe babadde bafuuyira aba bodaboda wamu n'okubakuba. Abasajja abo abakubi b'emiggo akuba taata we, akuba mwannyina, akuba baganda be, basenga be, kale ebintu poliisi teyakubye bantu miggo naye babadde abavubuka ababadde aba bulijjo be bakubye abantu. Ekyo tekyabadde kirungi kubanga kyakanze ne ba customers baffe because oli bw'alaba ng'okuba owa bodaboda abadde agenda okugirinnya tasobola kugirinnya. Professor Christopher Mbazira omuyivu e Makerere embeera eno aginnyonnyola bw'ati. Amateeka kituufu gavumenti gagiwa obuyinza okukozesa eryanyi naye era gateekawo emitendera gavumenti mw'erina okuyita okukozesa eryanyi. Ekisooka gavumenti bw'eba ekozesa eryanyi erina okukozesa eryanyi ng'erikozesa mu bantu abamanyiddwa nga bambadde oba ngoye za poliisi oba ekitongole kyonna ekikuumaddembe nga buli muntu akimanyi n'okimanya nti oyo akola kino wa poliisi. Kale obeera otya poliisi n'ogenda opangisa bakifeesi bajje batulugunye bannansi? So tetukyalina poliisi, tulina kifeesi eyambadde poliisi, eyambadde engoye za poliisi gye tulina. Poliisi ezze yeegaana abantu bano newankubadde batambulira wamu. Abbas Byakagaba aduumira poliisi mu Kampala n'emirirwano avumiridde ebikolwa eby'obukambwe ebyatuusidda ku bantu olunaku lwa jjo. Nti ebikolwa ebyo ffe nga poliisi tetubikkiriza, tetubikkiririzaamu. Byakagaba agamba nti ataddewo n'akakiiko akagenda okubanoonyerezaako era atutegeezezza nti ne basajja be abateeberezebwa okubeera nga balemereddwa okukola ebibakakatako nabo si waakubataliza. Ndagidde komanda wa CID atandike mangu mangu okubuuliriza tulabe nti abantu abo abagezaako okukola emirimu egitali gyabwe tukoze ki amateeka gabakutteko. Guno si gwe mulundi ogusoose abasajja bano okulabikira ku nguudo za Kampala. Mu kampeyini ya Walk to Work mu 2011 bano baalabibwako nga beekalakaasiza ku nguudo ne kibooko. Ne ku mulundi ogwo poliisi yabeegaana kyokka tewali gwe yakwata wadde okufulumya alipoota ku bikolwa byabwe. Abubakari Muhammad Zirabamuzaale, NTV akawungeezi.